Ulira. Eh, ne wankubadde ndi mweyo embeera nnina emirembe okusinga gye nali nnina nga ndi ne Museveni nga ndi mu NRM. Nali nkola ku New Vision nga nze nnina obululu obwakamyufu ka NRM. Kiyamaani Nyakana n'ajja mu kivulu nga giridde nze. N'atambula n'atuuka ku kazigo kange we nali nsula mu nnyumba ey'ebitaka ng'alina folowingi abantu bangi bamutambuliddeko. N'ajjamu engatto n'ayingira mu kazigo kange nga ndi munda ngenda okukola bwinti Kiyamaani Nyakana. Nga tuli aba ne mamebeni mu nnyumba nga mwali ne tunyumya ne Nyakana ne ndyoka nkwata nnali nnina entebe ey'omutto nga nnagisala. Obululu bwange nga mbuteeka eri mu ntebe. Ne ndyoka nzigula ne nkwatayo eri ne nzigyayo obwa MP ne nzigyayo obwa bakansala ne nzigyayo obubwa obwa LC3 ne nabuteeka mu kisawo n'agenda nampa ssente buno ne mbuzaayo. Oba osaaga nange gwe mu by'obufuzi mbonyabonye n'ebyobufuzi bya NRM nga nsereko namuwadde dda obubwe abantu nabaka babanna ono omwana nga w'amaanyi Kiyamaani ayingidde mu nyumba yeke. Twatwalayo eddakiika nga 3:35 nze ne Nyakana aba bw'oba wakanagenda mu kivulu we bayita mu bannamasaka obuze omukyala gwe bayita mu mbejja nnali nsula ku nnyumba ze gendayo obabuuze. Genda mu luguudo ku luguudo lwe bayita bannamasaka ng'ewa muzeeyi Bulamba omugenzi Bulamba obabuuze nensi yonna mukivu negamba oyo mwana yaani n'abaali tebamanyi kulu ne bammanya nga ssebo nga nange nefudde ndya nabo kumbe wulira nnina emirembe mu dduka dduka ono gwe ndimu nnina emirembe egisinga ginali nnyina nga ndi ne bali. His Excellency lwaki bw'ajja jjukira amateeka g'okwesimbawo yali ayina okutuukiriza kiri Yesu kye yagamba Yokaana. Yokaana yamugamba ate gwe wandimbatiza ko Yesu nedda nnina okutuukiriza obutuukirivu bwonna gwe kola bw'oti gwe mbatiza. Gwe mbatiza ntuukiriza obutuukirivu bwonna kuba senga tebamubatiza kati senga tulina contradictions mu Christianity ne Yesu tebamubatiza. Yesu tebamubatiza gwe yali omwana omuto baamutwala. Bazadde be ne bamufulumya ku lunaku olw'omunaana olw'omusanvu ne bamukomola ng'empisa ya Isirayiri bwe yali nti omwana bamukomola nga wa nnaku munaana omwana omuto. Eyo yali mpisa n'agituukiriza ky'ova olaba n'Abaisiraamu bagamba bwe bati aa Yesu waffe kuba yali mukomole. Naye Bayibuli ebya ebi Bayibuli ebyawula baamukomola nga empisa bwe yali nti omwana mugisu nti bamusale kubanga mugisu mpisa y'abagisu. Naye okumubatiza baamubatiza Bayibuli egamba okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Kati His Excellency yakola ekibiina kutuukiriza butuukirivu kumubatiza kubanga era kye baamulangiranga alina ba student naye talina center number. N'agenda mu Yorodaani n'abatizibwa era olunaku lw'abatizibwa eddoboozi n'ejjuba ne byogera ejjuba lyajja n'eddoboozi ne ligamba yooyo omwana wange omulungi ennyo gwe nsanyukira. Olunaku lwe yagamba nti bannaye tuleese ekibiina akabonero ambulira n'olugamba muwanike ambulira olwakola bwekyo enkuba n'etonnya. N'agamba kati muse ambulira kyo enkuba n'ekya ani akijjukira. Ekyo kitegeeza ki? His Excellency yaggulawo ekibiina kutuukiriza butuukirivu obw'ebyobufuzi bino kufuna ssimbo era si bizinensi ng'eza bano. Bano balwana kulonda ani leader of opposition. Ffe kiri kwali kutuukiriza butuukirivu bwa byabufuzi. Kati Lukwago ne Besigye bagamba okukola ekibiina nga bamaze okulangira nti FDC bagisse. Waliwo bannaabwe be batudde nabo mu bibiina ne bengejinga nabo ne babagamba bannaye tulina ebigendererwa bino ne bino ne bino tusobola okubituuza mu byammwe.
Kubanga tetuganye banyizo kubanga balina simanyi ideologies, simanyi mwafakitaze, simanyi babita batyebyo, balina ebintu tutamu zezo. Batuddeko ne bannaabwe ne babidibeitingako ne balaba oba bisobola obeerawo. Ne bakola alliance oba mmaaja. Ndi musomesa wa political education still. Kubanga bali badde batugamba nti bwe tuyitambudde ebibiina byonna eby'obufuzi tututeye ebigendererwa byaffe nga bo tebabikola ki bireme tubuliddwa bwe tubiwummuza kuba His Excellency yatambuza ebibye n'abatuukamu bonna ne bamugamba gwe oyo green tea nga nange gwe bangoba nnonywa green tea bannange gwe senga wandabako mu New Vision gwe nga nawe wamba tuyinza kumpa muzindaalo siro nga balabira ddala ne bagamba kati tera kaya ya gamba ni katumu. Mchazi kuledi ya yugire biki. Nangoba. Ulira. His Excellency okutambuza okuyingira okufuna ekibiina ky'ebyobufuzi. Yamala kubeera nga talina wateeka bigendererwa bye. Ebyeggwanga bye yali alina. Nga ne bwe yabibagambako bye yali alina. Bara banga waliwo omuntu azunga n'akambe ayagala kafumita mu luwombo. Bara banga ono omwana bino ebintu byazze okuyogera wano senga bigenda mu public senga bireeta oluwombo agenda dukubamu ekituli bonna ne bamutuulira kuba baali balabira ddala nga basula mu nyumba yasubi naye omwana azunga n'ettaala omwana azunga n'ettadoba azunga ne ekisiki ky'omuliro twabeeranga mu kiyungu ng'ekiyungu nga kya bisanja oba nga kya ssubi naye ekiro nayagalanga okuuba omuliro ng'ekyo ekiti ky'omuliro ng'okiggyeyo mu toto n'okola bw'oti nga kkala zaakyo zindabikira bulungi nga mbeerawo ne nkola obugundi bwe bumansuka naye muganda wange bakusanga ozunze ekisiki ky'omuliro mu kiyungu eky'ebisanja nangu mune ate gwobeera tekimanyi nti n'ogenda kwokya ekiyungu akantu kakwatukalumu pa ne kagwayo eri nga tomanyi mugenda okulaba ng'ekiyungu kituntumuka omuliro kiki onowire yabadonowire yabadde abuba ebiti kati His Excellency Kyagulanyi abasajja balabanga awuba ekisiki awuba ekisiki bonna ne bamutuulira dipi n'emugoba naye nga beekwasa eki green tea ne baddamu n'agenda mu FDC ne bamugamba gwe musajja kadi eyaffe ebeera ya myaka etaano eyaffe ya kantinti n'agenda mu baddipi ne bamugamba era awo waliwo eyeesimbawo edda era kadi ye n'agenda mu jema ne mugamba kakati ffe ku luli tetwasimbawo naye green tea bw'atyo yali alina okugenda ku yorodaani atuukiriza obutuukirivu bwonna njagala mbuuze beesije ebigendererwa byabwe ne bagundi bigendererwa ki bye batatwalako mu bannaabwe kubidisikansingako kubanga ekizibu kya Uganda si bibiina bya byabufuzi tulina ebibiina by'obufuzi kati biyitirivu nnyo ekizibu kyaffe si bibiina bya byabufuzi ssemujunganda lukwago ne beesije ebigendererwa byabwe batuuseko ku bannaabwe abalala be balowooza kubanga lukwago bagambye ne ssemujunganda bagambye mbu bwe bamala okukola ekibiina abali genuine nga baagala okujjako Museveni bajje babeegatteko mwasoose ne mubalaba abo be mulowooza nti waliyo abali genuine mwasoose ne mubatwalira ebigendererwa byammwe ne mubyabatwalira ne mulaba oba tebiija eyo kubaye His Excellency ayogera mwenna yabatambulamu mwenna ne mumugoba naye bw'ajja n'ayogera bye yali ayogera kuba naye olw'okuba yali abadde naffe eno nga ebituluma bye ebimuluma kuba ye yali akuze naffe wa mugeto ngaffe abonaabona ngaffe n'akola bw'ati olw'okuba ye yali atumanyi buli kye yayogera yayogeranga mu mitima gyaffe
chovula bangi gwanga yonali wagira ye lukwago semuju nganda nebesije mwatuteko ebintu ebigendererwa byamwe mu bageni wini yabo be mwogera oba kyagulanyi yomu kubata oba nupu nelizo kusense kyagulanyi beba mu kubata li jenu wini muveyo mutubulire mutubulire nti naye tayali jenu wini mwe muri jenu wini nebani yabo be mugamba abatono mubatubulire basajja mwe muono onyegwanga lya feneye kuluno tubalaba semuju nganda kuluno tubalaba mutulimbi debanga deni kubanga mwagala kunyweza luwombo lwa mwe temwagala luwombo lwa mwe temuva mu bifo Museveni temumujjako namwe mu bifo temuvaawo mwongera kutusuubiza nekisanje ekiddako mwene mugagawala abana bamwe ne basomera ebweru abana bamwe mwene mubaweerera abaffe ne batuula kati nedda tukole bwe tuti ogwa mwe guweddeko ogwa mwe guweddeko ekyo abasambi b'omupiira bokka be bakimanyi ogwa mwe guweddeko abawagira Arsenal yaba Fabregas nga bw'otagikuba mu kitundu ekisooka n'ekyokubiri nga kyakatandika bwe muyingira ensanvu baali balina engeri gye bakunyiga ogugwo ne guggwako n'olyoka owulira zitaaki za Arsenal muganda wange nga ne bw'oba tujagala naawe oginyumirwa bwe guyingira ensanvu ne balyoka bakukuba taaki ne bazitaaki ne bakupaasa ogenokuba nga bakukubye esooka nga bakukubye eyokubiri baali balina omuze ogutebera mu ddakiika 9-9-3-9-5 awo nga bayinza okukubira mu goolezi ng'ogugwo gwaweddeko era kyovula baffe twabakuba 8 bagenda okujjukira okutukuba y'ebbiri ng'era tubasinga 6 kati wamawulira obuzibu bw'eggwanga Uganda bwe tulimu bwe buli obwaluli Yesu we yajjira Yesu we yajjira abantu abaali bafuga ensi baali baggwaamu obuntu sanite baali baggwaamu ensa kati nga buli kintu kyonna bagamba mateeka etteeka ligamba nga tebafaayo ku muntu anyigirizibwa bali ku tteeka ligamba era awo Yesu we yayina obuzibu n'abaana b'abantu Yesu yajja kati n'asanga bano be baali bafugisa amateeka nga tebalina akayamba kyova olaba yinza kuserense naye bwe yajja yatandika kugolola mateeka ng'akomyawo obuntu mu mateeka muteekwa okubaamu obuntu bano bo mu mateeka bajjamu obuntu ne baleka etteeka nga kkalu bweriti myumyumyu nga bali kukwasa muno obuntu bwe buliwa gundi obuntu bwe buno nti mpuuga ne banne ne balya billions 14 ne beeyongeramu ebitondo by'akasiimo nga yakagulawo oluggi bwati ayingira mu woofiisi ne bamuwa akasiimo k'ebi ne bamuwa n'obulala 14 ne bamwongera 10 obumeka n'obumeka naye ng'e Masaka ne Uganda yonna amalwaliro n'amalwaliro tegalina ttooyi naye mbu etteeka ligamba kasiteera era nga komisoni yeyeewadde nga ssente ziri mu bajeti ya paalamenti bazitwale omuntu omu atwala billions 14 Masaka yonna esigale nga ekaaba kasike tteeka bweryo bwe lyogera ebyo Yesu ye byamuleeta byasooka Yesu yasooka kutereeza mateeka kyovula bayiza excellence bwe yajja yagamba bwati bana eno omugenderero oyo omulenzi oyo omulenzi oyo simuyise mulenzi kulwakubanga muyisamu maaso kubanga kati ndi kitawe mu Katonda nange we mbanyina we mukwasiriza mundeke mukwasa yankubye amasanyalaze katenfe yankubye amasanyalaze katenfe ne wamalabayo mumugenderere yagamba bwati mpuga tetugenda kuwabira it's not all about laws no
it's all about morals. Yesu yagamba sajja kudibya mateeka. Amateeka gabeerewo najja kugatuukiriza kugazza Musa. Etteeka lyonna lirina okubanga lirimu obuntu. Kati abafalisaayo amateeka baagaggyamu obuntu ne gasigala nga makalu. Wulira. Ebyo si bye byandeese naye ate binkutte. Kansooke ngendeko wano mu Matayo 12. Katusooke tugendeko wano mu Matayo 12. Osooka owulira abafalisaayo bano. Nawe ggulawo. Bayibuli egaanye okuggulawo naawe obadde ekirungi bugenda. Genda mu Matayo 12. Osooka olabe ekiri e Uganda. Matayo 12. Esula ekumi n'ebbiri. Awo mu biro ebyo Yesu n'ayita mu nnimiro y'eŋŋaano ku ssabbiiti, abayigirizwa be ne balumwa enjala ne batandika okunoga ebirimba by'eŋŋaano ne balya. Naye abafalisaayo bwe baalaba ne bamugamba nti, laba abayigirizwa abo bakola eky'omuzizo okukolera ku ssabbiiti. Naye n'abagamba nti, temusomanga Dawudi bwe yakola bwe yalumwa enjala ne be yali nabo bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda n'alya emigaati egy'okulaga egyali egy'omuzizo y'okugirya newaakubadde be yali nabo wabula bakabona bokka. Nanti ki temusomanga mu mateeka bakabona mu yeekaalu ku ssabbiiti bwe baasobya ssabbiiti so tebazza musango? Naye mbagamba nti ali wano asinga yeekaalu obukulu. Naye singa mumanya amakulu ga kino nti njagala ekisa so si saddaaka, temwandi nenyeza abatazizza musango. Kubanga omwana w'omuntu ye Mukama wa ssabbiiti. N'avaayo najja mu kuŋŋaaniro lyabwe, era laba mwalimu omuntu eyalina omukono ogukaze. Ne bamubuuza nga bagamba nti, kirungi okuwonyeza omuntu ku ssabbiiti era bamuwawaabire. N'abagamba nti, ani mummwe bw'aliba n'endiga y'emu n'emala egwa mu bunnya ku ssabbiiti ataligikwata ataligijjaamu? Omuntu tasinga nnyo ndiga? Kale kirungi okukola obulungi ku ssabbiiti. N'alyoka agamba omuntu oyo nti, golola omukono gwo. N'agugolola ne guwona ne gubanga ogwokubiri. Naye abafalisaayo ne bafuluma ne bamwekobaana bwe banaamuzikiriza. Yesu bwe yategeera n'avaayo. Abantu bangi ne bagenda naye n'awonya bonna n'abakomako baleme okumwatiikiriza. Kituukirire ekyayogererwa mu owulidde. Yesu atambula n'abayigirizwa be lunaku lwa ssabbiiti enjala ebaluma, basanze ebyokulya bali mu kubinuga balya. Omufalisaayo yetteeka yaliggyamu obuntu, agamba leero ssabbiiti temulina kunoga bintu kulya. Abantu enjala ebaluma naye etteeka baaliggyamu obuntu, baagala okunyigiririza abantu etteeka lya ssabbiiti. Bo tobanyumiza oba abantu b'e Masaka tebalina biki? Etteeka ligamba komishona ssente bw'aba azeewadde azitwale. Ab'e Masaka bonna oba bafa ne baggwaawo, Mpuuga kasita abeera n'omusimbi. Ogusajja gwayimiridde e Bukedia ne gugamba era Museveni ku ky'olabye ekyo ky'ova okulaba eyeewa supiika. Ffe ab'e Bukedia tetubanja. Bukedia tetulina kyetubanja anti olabye ekiri ewa supiika. Okitegedde mbu supiika yebwa ebyo baabisiba kiwaanyi kye, genda e Busoga. Maama kadaga, envunza ne zibaluma. Maama kadaga, obwavu ne bubaluma. Maama kadaga. Abantu ne batandika n'okugamba bwe bati, bannanga omuntu ayinayo ebigoyegoye ebikadde, ebisapatu ebyakutuka, bituwe tugende e Busoga, tubitwalire Abasoga. Busoga emu ku kitundu ekisinga obugagga obw'obutonde. Mbu bw'oba ayinayo ekigatto ky'otakyayambala, kituwe tukitwale e Busoga. Maama kadaga, ebikaddo, maama kadaga. Busoga kye kitundu ekimu ku bitundu ebisinga obugagga bwe biba birina good governance mu Uganda. Mbu kati ne Bukedi yatebanja
Chebako le usonga bachi tute bukedia. Bantu le bukedia bavu. Mwabe bukedia kulikasa mwono kuwele lela omana we musomero ya supika. Mukakasa. Na ya ulira. Abantu baba fukisa. Yesu ya jaba baba fukisa sabiti ulira. Yesu na atuka muyeka rungu omuntu mulwadde. Neba mulinda agezamu wonye kusabiti. Yesu na babuza ekitufu kyekiki. Okola mulungi kusabiti obobubi. Neba mugamba lero sabiti togeza n'omuntu atako na mugamba wammanyabo. Sebo gololo omukono gwo. Bible gamba na gololo omukono gwe ne guwona. Kusabiti okuva une bagamba ona ino okufa. Yesu yali akomyawo obuntu. Amateka gateko okubaamu obuntu. Nyinga Museveni bwe yajjamu amateeka n'agajjamu obuntu ne gasigala nga makalu. Abantu b'ekiteezi bonna baabagobyewo olwaleero njogedde n'omusirikale omu ku bali ekiteezi. Agambye ekiro bajja emirambo awo. Aŋŋambye bw'ati abantu anakufa kyenyeje. Abantu baafa ekyeyonoonero aking'ambye mu Luswayiri. Abantu baafa ekyeyonoonero ekiro bajjayo emirambo egiwera 50 buli kiro. Naye waliwo awali ekibonde ekyali ekyamayumba tebannakwatawo. Era waliwo omuntu agenzewo leero gwe nayogedde agenze otuuka waliwo abakesi saba yina yunifoomu mpya ne gambutusi mpya abo beba SFC bennabagambye bebayingizaawo mpya abakadde balina obutishati bwabwe obukadde obwabasiwuukira ku migongo. Waliwo abalina yunifoomu mpya tukutukutukutuku abo ba SFC. Omusirikale wa UPDF gwe muwadde omuntu okuyogera naye kuba wali wandaba ne mugamba gende wono nono kubaya badangambye ali awo amugambye abantu bafa kyenyeje wano buli kiro bajjayo over 50 mirambozi. Wulira awo tuvuddeyo njagala kukujirayo kiri eky'okutufugisa etteeka ekkalu eritali mu buntu. Era wulira aba opposition bonna bagamba eteka ligamba. Eteka ligamba. Gundi constitution yegamba. Constitution yegamba. Eteka ligamba. Eteka ligamba. Kasito ulo mtu nga nukila mwerio. Eteka ligamba. Ato buntu bubu gambati. Baru kwa gombali yao. Lukwa ave na jana kumbi bagamba. Ave katonga. Babi kola mweru wa mateka lukwa goruja. Eteka ligamba. Eteka ligamba. We dissolve. We dismantle. We start anew. Za chapter za singi. Bona bali muteka. Bona tekulia alowoza kubuntu. Musabe na jana haba kuba kubasi jena. Muli kupata ye wa muwaka. Na haba kuata na haba tuwala. Kubanga ulidewe njimba za chagulanyi. Order Public Management Act. Ulira Matayo 19. Ulira Matayo 19. Esule 19. Awo lwatuuka Yesu bwe yamala ebigambo ebyo n'ava e Galilaya n'ajja ku mbibi y'e Buyudaaya emitala wa Yoludaani ebibiina ebinene ne bimugoberera n'abawonyeza eyo. Abafalisaayo ne bajja gy'ali ne bamukema nga bagamba nti omuntu ayinza okugoba mukazi w'okumulanga buli kigambo. Naddamu n'agamba nti temusoma nti oyo yabakola olubereberye nga yabakola omusajja n'omukazi. N'agamba nti omuntu kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina yeetabe ne mukazi we nabo bombi banaabanga omubiri gumu obutaba babiri nate naye omubiri gumu. Kale Katonda kye yagatta awamu omuntu takyawulangamu. Ne bamugamba nti kale Musa ekyamulagiza ky'okuwa ebbaluwa ey'okwawukana amugobe. N'abagamba nti olw'obukakanyavu bw'emitima gyammwe Musa kye yava akkiriza mugobenga bakazi bammwe naye okuva ku lubereberye tekyali bwe kityo. Era mbagamba nti buli anaagobanga mukazi we wabula okumulanga ogw'obwenzi n'awasa omulala ng'ayenze n'oyo awase yagobebwa ng'ayenze. Abayigirizwa ne bamugamba nti ebiga owulira Yesu bw'akomyawo sanite mu mateeka bali mu kuinterpretinga mateeka agaliwo ebiseera ebyo erya sabbiiti bali interpretinga nga ntinenjala ne bwebeekuluma
bweta kutanda ne kuluma kusabiti fa ne to fumba to kumamuliro togeza no warampe chifene mbuno wa mbuno wanwa chifeno chiliyo kusabiti Yesu na zasani tekati wano ulira eteka bali bali interpreting ambu Musa yabagamba mu mateka nti ogobanga kati ne bagoberanga buli we balinga baagalira Yesu nakomya wosanite mumaka muteke lifugo obufumbo na gamba kati mazima dalamba gamba anti bekakutwanda nabanga muchala wo wa muwasa no mugoba mpozi todanga mu okuwasa bo wasolibo yenze ate no lijagenda bwali fumbirwa aliba yenze nga Yesu chayagala chechi waberewo obuntu mumaka muberemu okuteesa Ngaba mwasobola okwereka ya walala onane mureka ya babalala ne mwekwana lwaki gwe mukyanka nte musobola bimaliriza Bwaba yaleka yo abalala nagenda nawe nawe noleka yo eri ebyabalesayo bali ne mubera mwenna te musobola bijjukira ne mugondola ensonga eziriwo Yesu akomyawo obuntu mumaka siri akugwasa nga bwogoba nga bwogoba nga bwowasa nga bwofumbirwa nga bwogenda Yesu akomyawo sanite mumateeka Yagamba sajja kudirira mateeka naye mwaga kwata bubi. Yesu nakomyawo interpretation erimu obuntu. Nti kusabiki enjala bwebe kuluma dya. Fumbo olye. Yesu agamba Yesu yababuuza ekibuuzo kumwe. Kumwe. Ani ngendogo iye bwegwa mu kinnya kusabiki tajijjayo. Olaba n'omulalu w'emakiti yagamire banayire kambuze ettaka lya Uganda terusobola kuzimbibwako agamalwaliro ge muddukira mu ebweru abantu ne mubajjanjabira wano lwa olaba n'omulalu yakitegedde Uganda ejja kununulwa nti bendogo yizaabwe bwe zigwa mu binnya ku sabiti bazikeeza bweru ne zigenda zijjanja bweru w'eggwanga Naye gwo bwo bago walwadde simanyi mbo basoka ne bagamba simanyi nabagenda oyinofuna mbwe baluwa simanyi mu medical board simanyi medical board bwera banga basobola okukujjanjabira simanyi rubaga then nga bakutwala enda mirembe then ate oba oyino okusayininga naye bo bwe baranga bwe balwadde ku sabiti bo basobola okwejjanjaba ng'obudde bukyali Yesu nakomyawo sanite mu mateeka kyokola bayizi excellence yagambye bwati Yagamba mpuga oba mwe mukyali mu byamateeka nze najja kuba kwasisa mpisa kuba kwasisa buntu it's not all it's all about morals muswaleko bannabyabufuzi ba Museveni aba opposition naba NRM bagwamu okuswala kati hizo tuseleshe yakomyawo okuswala mu bantu abalumiriza bebe bantu omwe mutukuvu atulumiriza butukirivu ekibi n'omusango Chovora bampuga bwe yafunye ya wakajudgment ya yangu yokuduka ni yefura ate futu soja we mifuchi andi sindi seba futu soja ne bamwogerera kubali ke kirinja kire kire ya yangu yokujja ku interpreting munetondere inze mbakirizo kunetondera senga muganga munetondede kubabo mbate munetondede mbuba mukoze mbukubaka olede judgment ya mateeka wakugamba fetu waleta sanite kuba mateka gowe gali mwaga interpretinga bubi kati fetu interpretinga sanite mu mateka tuteko mba kwa sisi mpisa otwala otwa obukadde tetujja kuwabira mu koti naye ate tujja kuko kwa sisi mpisa atojja ziulira ekigambo kya Katonda kyakedde kakati tugeze mbadde njagala kulaga engeri gye bamalamu amateeka ekitiibwa oba obuntu ne bakusibise teeka nga kalunga teririmu buntu teririmu kusaasira nti abasajja bakumanya mbunno bagambye abaana ba Nuupu be bakwata be bavunaana emisango babawadde simanyi bateese ne DPP bagende mu pre-bargaining mu bargaining ki babaguze ki tu mbu babakendereze ku kibonerezo oba babasonyiwe ate ekibonerezo kyo tebannawoza temunna basalira musoke mubawozesi gubasinge bagenda mu pre-bargaining babakendereze ku kibonerezo tebannawoza muba pre-bargaining biki batusibise teeka ekkalu eritaliimu buntu Yesu yakomyawo buntu kyovulaba Yesu teyagendako mu kkooti teyawabira muntu mu kkooti
yewe bawabira ne bwe bamuwabira biya yogera yo byoka yagamba Kayafa Kerode namugamba ngamugamba gwe nkubuza tonziramu tochimanyi nti ndino obuyinza obukuta oba obukumaliriza namugamba senga si kitange senga si kitange yali muguru ate wandi badde nabonaga mama olumwana ngajoka bamuvunana musango gwakwe yita mutabani wa Katonda nakiddamu mu maaso g'omulamuzi gye bamutwala namugamba gwe senga si kitange obwo buyinza tewandi badde nabwo namubuuza ogambye ki kyogamba era oyagala kweyita kabaka oli kabaka w'abayudaaya namugamba oyogedde ekyo kyennyini kyoyogedde kyekyo Yesu yabakwasisa empisa mu mateeka gaabwe n'akomyawo sanite mu bantu n'akomyawo obuntu bampuga babadde tebakyasola kyobula bayinza ekisensi yabagamba bwati ayina ttaamu gye yakozesa ndigibulira ebeni nze ndigimugamba yamugamba bwati yagamba bwati ab'ebitiibwa muwe ebitiibwa ebitiibwa ab'ebitiibwa muwe ebitiibwa ebitiibwa bwe mutawa bitiibwa bitiibwa tetujja kubawa bitiibwa mu bitiibwa amateeka weegali naye sanite waliwo abagamba mbuno simanyi era kyakyagulanyi era omulabe agamba mbu ayagala kujjako Museveni kyokka ate agamba mbu polisi za Uganda ate era no nungi zajja okugundi okutambuliramu ye ekizibu kya Uganda si mateeka ne bwe munaakola amendimentsi ne bwe munaakola biki ne bwe munaakola biki ekizibu kya Uganda si mateeka tulina amateeka tulina n'agateetaagisa etteeka lya Public Order Management Act teryetaagisa mu Uganda ennungi buli omukola emikolo gyo lwaki teryaliwo mu myaka gya kyenda lwaki teryaliwo mu kyenda why now mukole emikolo gyammwe oba mwetematema ne mulwanirayo tubakwate tubasibi mwe mukole emikolo gyammwe nga bwe mwetaaga pulaani ya Mpuuga egudde butaka Mpuuga abadde na pulaani ki omukulu ono okuva lwe yayingira ekibiina kya National Unity Platform kibadde kimulumya nnyo omutwe okulaba nga His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu ye Pulezidenti Jeno w'ekibiina. Baagala nnyo okubeera mbifo nga be b'ebitiibwa. Baagala nnyo okubeera mbifo nga be b'ebuuzibwako ensonga. Weewaava Robert Kyagulanyi Ssentamu okumuwa ekitiibwa n'amugamba beera Leader of Opposition kubanga mwagala nnyo ebitiibwa. Bwe yamujja ku ky'obwa Leader of Opposition n'amuddiza obwa Kamishona kyamuyisa bubi nnyo kuba yali ayagala kubeera mu Paalamenti. Nga wali yafukamiza opposition yonna. Okuva n'olwo batandika okugugulana nga bagamba nti lwaki tomulese ku Leader of Opposition. Kyagulanyi Ssentamu n'abagamba nti fennano zaffe si kulemera ku bifo. Kulemberako n'omulala naye akulembera alaga obusobozi bwe. Okuva olwo kyamulumya omutwe ng'ayagala kubeera nti ye Pulezidenti Jeno wa NUP naye nga yeebuuza nti nfuuse ntya. Nga kyalina okukola kulyamu lukwe kibiina kye ayite mu ba opposition be yali akulembera abali mu NUP bonna abagula bazze ku saidi ye kuba kyekyensimbi ekituufu zimuyitaba naye ng'ensimbi ezimuyitaba azijjawa mukulu Museveni ne Speaker Anita Among kubanga mission yaabwe kulaba nti bafuna omuntu abakubira Bobi Wine omujjawo nga bw'abateekamu ensimbi n'abagula n'abazza ku saidi ye NUP myaka etaano gino gyebaddewo egenda kuteekawo okulonda okuddako. Nga bwe kiri nti okubeera pulezidenti w'ekibiina tojja buzi nti nze Kamalabyonna nze nsalawo emirimu gy'ekibiina gitambudde gitya. Wabula nawe Pulezidenti Jeno bakubako akalulu. Ekibiina bwe kikusemba nti sigalawo ng'osigalawo. Kyovula Mwami Museveni ebisanja byonna byonna byabaddewo akulaga nti yeesimbye oba mukubyeko akalulu naye tewali n'omu amuvuganya. Ajja ali ani independent ajja teriika amuvuganya nga akugamba nti nze mu kibiina bonna bakkiriza nti nze asobola kukola ki okwesimbawo. Kye bali baagala mu NUP nga baagala kuleeta Mpuuga avuganye Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kulonda okugenda okuddako. Abantu bonna be yali asasudde bavaayo bagambe nti tukyuseemu Robert Kyagulanyi Ssentamu ddako ebbali oba beera Sekuritale Jeno w'ekibiina Mpuuga abeere Pulezidenti Jeno. Nga mu buli ngeri yonna awo Kabaka weddemu. Kubanga ekibiina kiba kigenze mikono gya Mwami Museveni nga bw'abadde ayagala okukikola ebbanga lyonna. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi Robert Ssentamu okumujja ku ky'obwa Leader of Opposition kyamuyisa bubi nnyo era kwe kutandika bino byonna byagamba nti waliwo olutalo wakati wange ne Kyagulanyi.
Chagulanya chogela watu ntinze sina lutalo na Mpuuga. Ensonga eriwo yali yakulya nsimbi ya mwe wa musolo. Bwe twamusaba yetondere eggwanga zeye nsimbi. Nakigana ng'omuntu. Naffe nga tulina okumuyimiriza ku bifo bye twali tumuwadde. Kubanga ennono zaffe tezikkiriza ekyo. Olwaleero bagamba nti Mpuuga abadde ayagala kuddamu akomewo mu kibiina ky'NUP. Ky'ova olabanga buli lwagenda ku mawulire alangirira nti nze sivangako mu NUP. Abadde ne menshoni ez'okukomawo yeetonde bamusonyiwe atuukirize menshoni ye naye agenze okulaba nga Kyagulanyi Robert Ssentamu ky'amukoze ajja kuba aswala era tebajja kuddamu kumuwa kifo kya kumwanjo. Kyavudde asalawo nti kaakati ayagala kuggulawo kibiina ekiki eky'ebyobufuzi. Yeesonyiwe ebya National Unity Platform. Olwaleero kitegeeza nti pulaani ye ey'okubeera President General wa NUP egudde butaka. Kasita amala okukkiriza bw'ati n'aggulawo ekibiina ekikye, awo NUP aba agifulumya Luganda kuba tasobola kulamulira mu bibiina bibiri. Ekyo bannayuganda bulijjo kye balindiridde nti Mpuuga aggulawo ekibiina ekikyo ekyaffe eky'NUP okyesonyiwe. NUP kibiina ky'abantu so si kya misege. Kyetusuubirwa kwenda. Omuntu yenna haji yenna bw'ayongera ku haki ze eyo mpagi aba agituukiriza paasita bugingo bw'ogoba n'owasa bw'onoba n'owasa ebibyo bikola amawulire waali mu kkanisa tekirina kukolebwa. Temutulimba Pawulo agamba ekkanisa erimu obwenzi obwenkaniddawo ne paasita naawe n'okikola era n'oyimira ku kituuti era n'obuulira Pawulo. Ebintu ebiri mu opposition, enkwe ziri mu opposition tezirina kubeera mu opposition mu byobufuzi bya Uganda. Obubbi obuli mu bannabyabufuzi ab'opposition tebulina kubeera mu. Pawulo awandika n'agamba ate nammwe ne mutuula butuuzi nti beesige nga bw'agamba n'amanya paleti zonna ze baaleeta okuva wa Museveni mu kalulu n'asirika. Bayibuli ebuuza nammwe ne mumanya ne musirika ne mugamba nandala n'oboyi baaleeta ssente ne musirika ne muyingira akalulu n'obeera n'oboyi mu mmotoka emu ne mutambula ne mugenda ne mukuba kampeyini ne mukomawo ne mumaliriza ne mutambula ebbanga eddala ng'era temwogera. Owaffe bwe twamutegeera bwe twamutegeerera bwe baamugobera ssebo sooka owummule wulira katugende mu maaso. Kubanga nze bwe sibaayo mubiri naye nga ndiyo mwoyo maze okusalira omusango oyo eyayonoona ekyo bw'atyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwenga mukuŋŋaanye n'omwoyo gwange awamu n'amaanyi ga Mukama waffe Yesu okuwaayo ali bw'atyo eri Setaani omubiri okuzikirizibwa omwoyo gulyoke gulokoke ku lunaku lwa Mukama waffe Yesu. Pawulo yagamba bw'atyo. Waliwo abakootinga Bayibuli egamba Bayibuli egamba tosalanga musango. Bayibuli egamba naye musalenga ogw'ensonga. Pawulo agambye bw'ati. Newankubadde saali mu paalamenti mu buliwo naye naliyo mu mwoyo. Era ffe twasooka obbisomola mulabanga ffe abataliyo mu paalamenti yammwe Pawulo yagamba siriiyo mu mubiri naye mu mwoyo gye ndi. Era yo omuntu eyakola ekyo okwagala mukakitaawe mugobye musalidde n'omusango mumugobaddeyo mu NRM mumugobaddeyo mu nsi ekkanisa ekkirizibwa ddala. Bw'oba ali mulokole ng'otambula bubi mu kkanisa ne bakubuulira n'ogaana Bayibuli ekkiririza ddala okukugoba mu kkanisa. Bayibuli ekkiririza ddala okukugoba okulangirira ng'omunnaggwanga oddeyo ove mu bulokozi okusinga okuvumisa ekkanisa. Bujinga agwana kugoba ku kituuti ne mu bulokole asooka agende amala kwenenya okukomawo mu lujjudde. Bujinga tasala kuyimira mu maaso g'abantu.